twogedde ku masanyalaze g'omubiri eddakiika ziri musanvu kati ezise ku ssaawa esatu. Twogedde ku votes ensanvu mu ettaano n'engamba votes ge maanyi gano agasindiikiriza amasanyalaze gano ttambula. Ngambye votes voltage ge maanyi agasindiikiriza amasanyalaze gano ttambula, naye obungi bw'amasanyalaze bwannemye otegeera. Twasobodde kumanya amaanyi obuvumu obusindiikiriza amasanyalaze gano ttambula mu mubiri gwonna. 75 kati resistance kyeki? Resistance kitegeeza nga waliwo ekintu ekisindika amasanyalaze gatambule. Waliyo ekintu ekigamba tojja osaaga. Ewatali resistance teweetaaga kupushinga. Kiringa bw'oteeka akapiira ku kiswa kajja kuyerengeta kokka. Kitegeeza tewali resistance. Ne voltage eba teyeetaagisa okutambuza amasannyalaze. So mu luzungu, the difference in the electrical potential that is driving a current is what we call a voltage. Bwe tudda ku masanyalaze gaffe aga bulijjo, current kiringa bw'olaba amazzi agatambulira mu pipe. Kati voltage neba nti yeno pressure esindika amazzi oba pressure amazzi kwe gatambulira. Resistance kyeki? Olina w'otuuka nga pipe ebadde nnene eno ku ntandikwa n'etuuka pipe n'ekogga. Kitegeeza amazzi okuwaganya mu kapipe akatono kiba kizibu, so resistance eba yeeyongedde. Ekimu ku Katonda bye yakola, yakola olususu lwaffe nga lulina high resistance capacity. Kumubiri olususu kyekintu kyokka ekisobola okulemesa amasannyalaze okutambula. Era amasannyalaze we gakkubira nga ogakutteko kiba kitegeeza ago mangi gasobodde okulwanyisa bariya y'olususu skin. Abasinga bagamba olulimi for testing, kutestinga era tests zemulina mbu sweet, bitter, sour. Olulimi lutestinga amasannyalaze, kyokka ne skin esobola testinga amasannyalaze. Awo twavuddewo kati. Amasannyalaze ku skin gatestinga gatya? Singa oba n'ekyuma nga earthing si nnungi n'okikwatako bw'oti ne skin n'oyisaako, owulira nga w'oyisa wasikattira, kabeere muntu nga alinnye ku ttaka nga akutte ku kiro ky'amasannyalaze nga earthing si nnungi, ground si nnungi. Bw'omukwatako bw'oti bw'omuyisaako ku skin yo, owulira nga skin ye ekambira. Skini nebweremesa nebweresistinga amasannyalaze agenkana gatya? Amasannyalaze ageremeseza galina okufuukamu energy endala. Energy eyo egenda kubeera heat. Kitegeeza heat eyo erina okubaako weeraga. So nga lwaki osobola okwata ku waya n'ekwokya bwokya nga tegakkube naye ne gakwokya amasannyalaze? Kino mukirabyeko, kasipaaka ne kakwokya. Heat yekwokya eri evolved okuva mu electric energy. Voltage bitano okudda waguru ezo tuziyita high voltage. Skin esobola okuziresistinga naye era heat eyo efulumye esobola okwokya. Amatu gaffe gasobola okuwulira current eri waguru wa 500 volts gatya
Walio otuseke wa ntunga masena ze gauma. Ubecho mwaki ulirako. Banafe abocha welding. Oine wa ulirange chuma chivuma. Amatugo gasobolos okulira nega sensinga chi. Karenti. Unisa masana za gani zoku kubanofa vote sibitano na yebu ufuna obuzibu kumutima tugambe omutima go gwa sirise abasawo bakozesa vote senkumi satu neba gukanga negude nguru kale no amasana za ni wankuba dega kubanti okuba kwa go gata na yate gasobola okoze nguru gasobolo kango omutima negu wamuka neguta aliko kubatu Songarachi Omudigido guno bwe guba gutandika bulungi nnyo Owuliramu heartbeat sezo Abasawo balina akuma ke batekako abantu walinga kapima Kale Akuma kutukaita defibrillator Chechuma echizu ukuse mitime jiba jisirise Chiba kubisa masanyalaze Kwe kuzu ukusa Defibrillator Chechiri setting omutima atikati omanyi ya degoba dovu deko damota andikokola Chori no kumanya Buobori na ewabisi Skin yonanga eri weight Resistance ability ya yeke ndira Amasena zege wafewa no gabibidi ya satu Agomu Amerika gachikumi ya abidi Eyo voltage eri wansi Na ye oruo kuba tomanyibu njibwa current Jiga karinga Current ye kuba Amasanyalaze gakuba gatya. Effecti bwe gakuba kikiddala kitufu ekifa ekyokola kyangu nnyo tugenda twandigezesezza nti teeka waya masanyalaze neno ozikwateko ojja kufa. Kai tugenda gezesa. Akawungezi kenkya nonya we basikira sausage. Ogenda ogule sausage eyo embisi nga tebannagyokya. Sausage yeyo ngabo efanana omubiri gwe gufana munda gulimwa amazi ne muscles n'obunyama sausage yeyo bogireta kabakalamba kawule mu bubiri bumala okawulam kau kafumitemu oluwaji side yemu Oba orukato Akuma kona Saidi eno Ne saidi eri Obuma buno tebwe gata Jasi gwefumita musose jeno kusaidi Neri kusaidi Kati wakati wazo Fumita mukuma Wakati Buberenga obuma tebwe konyeko Nenge eno kaise muko ne uneka ingira musose Sivako waye eno Emiofe eno saidi Neri osibeyo Teka musoketi Otekeko switch. Mkutani katoi nacho ugenda kulaba. Na yenga wakaita edachika kumi jako switch. Sose jeyo. Egenda kwe ya samu wakati ebyo. Bibidi. Straight line tu. Bulicheko gama ambani na chikola. But be careful ungo uchikola. Tote kako switch. Ngatoni naba kuyunga. Bubatu hofune kuma. Waya ye nyini joba oru mako ojiyuze ofumiteno musoseji waya yingire nene yingire nga ojijeko kuchiriba insulator otekemu masanyala zeri dakika kumi soseji ejako ya buruzamu wakati katibu omalecho wandye buzi zakati ate omuntu ye emuyisati gula ekifichente
fumita mu waya bili eno neno ezo waya ziteke mu socket. Be careful. Chikole ngori above 18 omutoto chikola. Amasanyalaze ngeje gagenda okuba mu enyama eyo nawe bwe gakuba mu singoba ogakutte. Lwaki amasanyalaze gakuba? Logic everyone. Amasanyalaze gonna gakolebwa ze Twitter electrons. Electrons zitambula okuva we ziri ennyingi zaagala genda we ziri entono. Yensonga lwaki eggulu naye oli bwatuka. Kiwandiise thunder oba kyemuyita laddu. Waggulu mubire. Tulinamu ions oba ekire kirinamu ions. Particles eziri charged. Eziri positively charged zidda waggulu. Kyokka eziri negatively charged zidda wansi. Lwaki zidda wansi? Zaagala kufuna wazi we ziyingirira mu ttaka ziveeyo. Kyewandiise grounding. Lwaki zikkirira wansi? Wansi mu atmosphere, mu kowa y'ensi eno. Waliyo magnetic field. Olwa gravity ne magnetic field esika electron zinga ezireta wansi. Magnetic field yeno erimu wansi mu ttaka lyaffe. Nayo ekola engeri y'amasannyalaze ne gasika gali. Kati ekire bwe kifiirwa ze electron zizino zijja ne ziyingira mu mazzi aga surroundinzewo moisture in the atmosphere. Kyokka wansi wano kutaka kumiti kunyumba muvamu positive charges ezambuka waggulu. Kati positive charges singa zesangane negative charges ezikirira okuyingira mutaka zigenda kwegatta. Bwe zegatta zikola akalaini aka akasittale ako akamyanso ke Twitter step leader. Step leader yokiba kitegeeza negative electrons zifunye chance eyingira mutaka. Ekyo kye bayita choyita laddu. Awo tuvuddewo. Amasannyalaze electrons gagala tambula nga gava we gali amangi gagende we gali amatono. So power moves from area of high potential to the area of low potential. Nayate lwaki byo ebinyonyi bwe birinya kuwaya za amasannyalaze ate byo tebifa? Kyokka gwe omuntu w'ogikwatako maama. Biri seefu bye ebinyonyi kubanga birinye kuwaya egyo emu ate biri mu bbanga. Kati mbukambuuze kabere gwe omuntu nawe bw'onaalinnyayo waggulu eyo n'olinnya kuwaya emu anti munnange osobola okuwalampa nawe tegajja kukuba. Ne bw'onaakwata kwemu bweti n'olengejja tegajja kukuba. Ng'okwasizaako mukono gumu ne bw'onaakwasaako ogw'okubiri tegajja kukuba. Naye singa by means okwata ku muti n'okwata ne ku waya, wulira, singa okwata ku waya n'okwata ne ku muti yadde omuti gwa wudu gagenda kukuba bubi nnyo kubanga potential ya waya yemu naye potential ya wudu ya njawulo. Kiba kitegeeza wudu erina low potential. Kati gwe gagenda kuyitamu nga gaagala genda mu wudu mu kukuyitamu wano kasita saketi ebeera completed bweti oba owedde. Ekinyonyi tegakikuba kubanga kirinye kuwaya emu naye singa nakyo kibojja kuwaya endala oba singa kibojja ku muti kiba kigenda kumaliriza saketi kubanga by all means amasannyalaze gaagala kuyingira mu ttaka okumaliriza. Lwaki gaagala kuyingira mu ttaka? Nabagambye ettaka lirimu amasannyalaze already. Number one experiment nabagambye okakasa nti ettaka lirimu amasannyalaze funa akasowaani nga kakyuma bulungi nga tekaliiko langi ekyuma. Bw'okifuna ofuna akuuma konna nga kakopa osibeko waya kukuuma ako waya ojambuse waggulu efulume ettaka. Akuuma ako katuze ku sowaani
Sowani kuka tuziza yiwako omunyo. Bumala oku yiwako omunyo. Jukila wansi waka sowani wogenda utuza. Yiwayo kuruse nyenteru wa manda. Katibu umaliriza. Ngomaze oku yiwako omunyo. Yiwakeda oruse nyente kunguru. Oruse nyente uno. Lugatene ose nyenteru wa wansi. No omunyo gwa waguru. Gubere wakati yao muka sowani. Bumaliriza. Yiwayo kumazi. Na ye. Ofunene omusumali omulala oguteke okumpi obaka koparodi akala okateke okumpi nebino byokoze mutaka wayezo ebiri zitambuze ozikebere amasanyalaze gazo kebera ku potential yazo obase ekyo zikombe kobuti kubanga nabagambi olulimi lusobola otestinga DC nebona testinga AC omoyo gomu kama agulamuze kisa. Amasanyalaze gatambula okuva mu area wegali amangi gagende wegali amatono. Fa abantu tuyimirira ku ttaka. Bweyimirira ku ttaka kitegeeza ground erina less potential okusinzira kweri waggulu oba okusinzira ku kino ekirala ekivaamu amasanyalaze gaba gajja kukuba. Current ziko tu. Voltage over resistant. Echi kubisa amasanyala zofe, omutima guo na guoba uguwada amasanyala ze manji, katibu ogawa amasanyala za manji, ngate olede na gambia emiwe jafejiri na amasanyala ze gari na okoze sa. Omutima guetaga volts inka gazoka, okuma nga gupampi, gazoka zimala. Gwenozi wa chikumi, nozi wa chikumi ana, nozi wa yubidi atano. Omanyi okusabwoti neba gamba sa nosiko omuka gute eyo nomo kati singa bakuteekamu akabomba akapika neka kugamba pika neka kuba pressure ya bitano kujja kolola. Kati singa ateka kusikamu omuka. Kagenda kunu unawe nane vienda viveyo. Olubuto lwe kuate ruti. Olubuto. Omutima gwe kuate. Na amasanyalaze bwe gatyo. Bwe gaba manji. Omutima gwe pikanyo. Negwabika. Bwe gakendera. Ate nega kutalumu tu. Omutima negwe ingira mumunda. Echo mulu na science. Tuchita Titanic contraction. Suru chino nyelizako Titanic contraction. Resistance chechi. Omubili gwafe gulina obuvunanyi. Gulina obusobozi okweru anako mungeri yokubi wa amasanyalaze. Gweru anako gutia. Katutandikile wano. Amasanyalaze wegawa ngetugambe. Okonye kukutukwene eno. No okona kutaka. Okutukweno ne kukona kuwaya. Nega kuitamu ear to ear. Omubiri gwo gubane omuzi chikumi ezo kuresistinga kyoka singa okutukuba kubisi omuzi zesala kwasa tumunya singa waye mumba nkwasiza ku mukono gwa dio waende anenji kwasa ku mukono gwa kono left hand right hand mbane omuzi emitwale ebiri ejo kweru anako mwembera mukalu mwembera mubisi mbane omuz kumizoka lukumizoka okweru anako singa gaba gankubye tugambe mbade nina balu bujente kayo omutwene gukona kuwaya. Enonga ekigere kyekikonye ku side wegagenda ofulumira. Resistance yange ebeera wakati w'emitwalo kumi n'emitwalo mukaaga. Manya anti gankubye.
bungi bwa masanyalaze ki agayinza okunkuba n'okunzita. Tugabalira mu mili amps oba mu amps mu amperes. Kati mili ampu emu esobola omanyote ati gano ga mili ampu emu ojja gawuliranga gakunyonyogera osobola n'okujjawo mangu agoba osobola. Mili amps 15 bwe gakuba ebinywabyo bigenda kwesika kye tuyita contraction obulye n'obulumi buyitirivu nga bwenkanankana n'atomeddwa emmotoka bu gakuba mangu n'osikawo ebinywabyo byesika byekwata. Mili amps 3 kino kigenda kwonoona cardiac rhythm yo engeri omutima gye gukubamu. Amasanyalaze ga mili amps 3 bwe gakuyitamu omutima gugenda gobeera biti ya bungi bw'amasanyalaze nga gukubira ku pesa eyo ekiyinza okutta. Kati singa ate agakuba gabeera ga ampu emu nga si mili wabula ampu emu ejjudde ago gakumala okwokya gakumala okutta n'okufumba obwongo bwo bwonna. Kati kambuze agakuba geegaliwa kanulire single phase amasanyalaze ga single phase gaba ne waya bbiri emyufu n'eya black. Eya black tugiyita neutral era eno eya black ebiseera ebisinga yebeera connected ku earthing yeegazaayo mu ttaka. Total current yago eri 2-3 oba 10-10 bwe nkwatako n'omukono gwange omubiri gwange gusobola kugalemesa paka ku 110 kilo ohms. Bwe ngabanya voltage ne resistance mfuna obungi bw'amasanyalaze ezo zibeera 2.3 mega amps mili amps ezo zimala okukankana n'okwesika mangu n'envaawo. Singamba nyamba de engato n'enkwata ku kintu kyekimu resistance yange eba yeeyongedde paka mu 111 bwe ngabanya 2-3 volts ne resistance y'olususu wange mfuna 0.2 mili amps ago gabeera matono nnyo tegalina kye gakolako. Lwaki bw'oyambala engatto eyongera ku resistant ku resistance electrons kasa ziba nga tezirina we zifulumira bwe zikuba zikuyingira tekirina buzibu okuyingira tekikulinaako buzibu naye obuzibu kufuruma singa zikuyitamu ne zifuruma oba owedde. Gw'oba ofuse conductor naye singa mba nkutte ku neutral wire kyekiyinza okubaawo. Neutral wire nakugambye mu single phase neutral wire wire enzirugavu yenkanakana ne wire eva mu ttaka earthing kiba kitegeeza gw'omuntu alinye ku ttaka bw'okwata ku neutral wire obeera nga akutte ku ttaka tewabeerawo njawulo yonna so electrons teziba na nsonga lwaki ziba zirina okuyitamu. Naye singamba nkutte live wire kale singamba nkutte wire bbiri emyufu n'eya red emyufu ng'eri eno eya red ng'eri eno kyekiyinza okuntuukako laba resistance ya wanebeekendedde
omubiri gwo guba kugenda kozesa kubanga tuli hand by hand guba kugenda kozesa omuzi abiri okulwanirira kati bwogabizaamu bibiri mu asatu bwebungi gemanyi g'amasanyalaze n'ogabisaamu omuzi abiri osigazaawo mil amps kumi n'emu n'ekitundu. Ago manji gakumala okusiriswa omutima. Naye singamba tugambe nga sirinye kutaka nempalampa omuti gw'amasanyalaze nenkwata ku live waya eyo waya egaleta nenjikwatako n'emikono ebiri nga sirinye kutaka nendebeeta tegajja kukuba kubanga gakuyingidde naye tegasobola kukola ki kufuluma kweyongera. So oba toli conductor oba ofuse semiconductor tewabeerawo no flow, tewabeerawo flow y'amasanyalaze, there's no flow of current. Obange waya singa ebeegudde mu mazzi nga mulimu ebyennyanja, ebyennyanja bifa. Katukaayane muko ne bannasayansi. Bannasayansi bagamba amazzi gakondakitinga amasanyalaze, tebabalimba, water is not a conductor. Nabala bagamba amasanyalaze gakubisa munnange kubanga tya amasanyalaze gava mu mazzi kati amazzi gakubisa ekyo si bwe kiri. Kye mmanyi ku mazzi bwe gajja ku skin ga distorting a power of resistance gakendeza ku busobozi bw'omubiri gwo okulwanyisa amasanyalaze awo tuvuddewo. Tesla yatandika ku generating amasanyalaze, Edison n'akola zibalubu. Elementi zonna ku nsi zikolebwa atoms. Atom erina electrons. Electrons zino ze zeetooloola wabweru wa atom. Atom ke kaziba kati gw'omubiri olina bu cells obutafaali bukolebwa enkontanyi n'ensanyalazo. Ensanyalazo zeetooloola enkontanyi buli kiseera. Okuba zino zeetooloola ze electrons kasita zitambula awo tugamba waliwo current waliwo amasanyalaze ekyo twakitegedde tuzibaliramu amps okugeza amp emu erimu twiliyoni obukadde mukaaga ez'obusanyalaze 1 amp is equal to 6 million trillion electrons in a second that flows. Obungi bw'amasanyalaze buno bwe bwonoona nervous system yo singa amasanyalaze gabeera gakubye. Era bwe gakuba ofuna kye tuyita titanic contraction nti omutima gweroberayo oba gweroberayo ne gulemerayo gye gugenze nga tegusobola vvaayo. Tugambye force esindika amasanyalaze gano tambula gye tuyita voltage. Amasanyalaze ga bika bisatu DC, AC mu bulamu bwa bulijjo ne BC mu bulamu bw'omuntu. Tugayita ga DC kuba gava eno nga ga 12 gagenda gali constant paka ku 12. Kyokka gano aga AC alternating current gava eno nga ga 12 wakati yao gasobola fuka 13 ku nkomero gayinza notuka nga 20 alternating current. Amasanyalaze gasobola n'okutambulira ku speed emu n'ekitangaala. N'olw'ensonga eyo wegendereza amasanyalaze togasembera nnyo kubanga tojja kumanya tosobola kudduka kugasinga. Tosubira nti bwe ganakuba onasikawo omukono tosobola kudduka kwenkana amasanyalaze.
masanyalaze womanyira anti gakubye gakunyonyogera gakukankanya gakuletako ebisulo ku mubiri gasobola okwokya gasobola okutta omutima. Obulabe bw'amasanyalaze agakubye businzira ku bintu bino biri bina naye buli kimu kirimu bisatu bisatu. Ekisooka twogedde ku voltage n'ekugamba tulinamu low, medium ne high. Tulinamu amasanyalaze nga g'amaanyi manafunafu na manafu ddala. Resistance bwe busobozi bw'omubiri gwo okugalemesa okuyitamu. Tulinamu kye tuyita nani conductor, ezo teziisaamu yadde. Tulinamu zi semiconductor ziisaamu amasanyalaze agagwanidde. Ne tuba ne high conductor eziisaamu buli masanyalaze gonna. Ekyokusatu path gagenda kuyitawa. Gayise kuva ku lugalo paka ku lugalo, kuva ku mutwe paka ku kigere, kuva ku ngalo paka ku ngalo, gonna we gayingiridde ne distance eri okumpi okufuluma oba we ganafulumira kye kituwa path. Bwe gayingirira mu kutu ne gafulumira mu kutu tegagenda kuonona mutima. Naye singa gayingirira mu kutu ne gafulumira mu kigere, chances za high ogenda kufuna obuzibu n'omutima gwo. Duration ogamazemu bbanga kinga gakkube millisecond, microsecond oba seconds. Manya n'amasanyalaze okukuba zibeera ensonga bbiri. Okubanga okola kino nga olowooza birala ekyo kimu, okusumagira oba okola ekintu ng'opapa. Kino katukitereeze leero. Era gamba bonna mubede yatugambye water si conductor of electricity, amazzi si conductor. Wabula ekifuula amazzi okubeera conductor singa amazzi ago gabeeramu omunnyo oba minerals endala okugeza sodium chloride, oyasobola okukozesa amazigo ne gafuukira ddala conductor ne gayisamu amasanyalaze. Singa oteeka omunnyo mu mazzi gaba gafuuse conductor. Kino kinyonyola lwaki n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja singa mugwamu waya lwaki amasanyalaze tegabikuba? Kubanga water si good conductor of electricity. Genda kudda mudakiika ntono nnyo tuwogere ku ngeri gy'oyinza okulabiriramu eryanda lyo lireme kuzimba n'erizimbye lisobola okuddengulu nga toguze pya. Bwe tukomawo awo wenyini bwe tugenda otandikira awo wenyini nyini kanye somero eria ruwero very senior secondary school ne sanyulinji riyo zayo zabazadde mwena kulwa bayizi bamwe abatule kibine ekyo musambu masomera genja ulo ne bayita bulunje ebigezo.